Hello Ugandan lifestyle. Hello Emma. Jebale ko wasa Emmanuel. Olio tiansubira oli bulungi. Yazengira Immaculate one Saudi Arabia. Kati nze kyensola teesa kwoyo musajja. Kwoyo mukazi kangamba omukazi omukulu oyo atategeera. Oyo mukazi nanyi mama woyo muwala ali lubuto. Kyenteesa kweyo family bayamba oyo musajja bamfulumire mu nyumba ye. Bayambe bafulume si kuyamba it's by order bafulume mu nyumba ye lwansonga omusajja abakolera buli kamu na making sure mbuno family nsanyufu naye tebamulaba ng'embwa mu nyumba ate n'osanga omukazi omukulu ng'oyo maama w'oyo muwala talina na magezi maama owagira batya omuwala okubeera n'omusajja lwa ssente ate omusajja sinanyini lubuto ate ng'aliisa n'ebbaawe oyo msaji afulumia abantu mu nyumba abafulumye mu nyumba msaji mkaka mwaja kufuna omukazi mukasera ke akatufu no mukazi we wali kitegera ajafuna omukazi at the right time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ema we bali kutuweleza ono afswa ekyamazima ebigambo bimpedde njogera nnyo naye ebigambo bimpedde nze mbadde ndaba ekyobuko abantu abatalina bukozezi n'ensi ze tulimu naye kati ewaffe Uganda nakyo kyekijja ema ntutu obuvunaanyizibwa leero ngirabye ekirungi mazeeko amasima mpuliranga ate abasajja batanga abantu babeeremu n'akunga akatoola kati ye Ronald bw'aba alaba ng'era atoola omuntu akuyambye obadde awaka awaka siwawo akuwa buli kimu ate ensobi bazimanyi ate befuula abakambwe ennyo omukazi ayagala kusonga mukambe kusoga kambe alowooza otambula okujjawo jjo oli wekka bannange ema webali kulwana ntalo naye ema katukwasa Mukama Katonda yaba kuteekako feva. Hello mulongo webale kutuweereza nze nakitendesi maya nga ndi Saudi neba naye programu ya leero etumye enyiziza nnyo nga wokiwulira bambi Asani musaasiddeko nnyo naye amagezi gemuwa avutakayanda navo kyommanyi ebiwandiiko by'ennyumba biyina ebiwandiiko byawo abayina webagaaniramu abatundire mu nnyumba abalekemu ate banaagaaniramu okitegedde mulongo Asani tabafaako abatundiremu mu nnyumba nze ge magezi gokka gemuwa kubanga ndaba beekalakaasa bulala timu Saudi mbatumiddeko nnyo Mukama Katonda tuli ku kyenkya etutwalawa ema mukwano kulikayo mwala ivveyo bannange naye nga si byangu abo balimba ime ekituufu kizuuse omukazi oyo omusajja teri byakumuleka mbu azaliramu omusajja eyo obukakamu bw'atyo anti omukazi agambye bamuyite manju bwe bati bamumala n'emiryango bamuloga kati omuntu newabeera nti muloga atya akuloza si yakulogolola maama kyebalina omumanya abo abasiru abagwagwa batalina makulu okkiriza otya muwala wo okola ebintu ebyo mu nnyumba y'omusajja fuini bandi musibye olubuto naye kano nga tekajjaawo naye obusiru obugwagwa n'obeera omwo bannange simanyi si baganda kirabika si baganda kubanga tebalina nabuko naye nga Uganda zaabu naye oyo ema munnange nkwegayiridde ema omukazi temumuwaggaapo ate n'ebintu omusajja byagamba muwa asibe ebintu teri agende nga weyajja bagende n'obwavu bwabwe n'ebisaani byabwe babifulumye mu nnyumba y'omusajja omusajja anaafuna omukazi omulala
Nwa muko mwenyini na abera mnyomi mwalito ina waka wali ya kusinza amani na mwuruto. Eyo ibera anjo gira. Kwa chiba tuchangalanya. Kwa chiba tufumi abakazi ntutuliba vi. Kwa chiba tufumi abakazi ntutuliba chamu. Ngapa kulebi ntuwebi yobi yonkule yobwebi tu. Munange webale tuweleza byansi eroded. Na yono lero. Ahaa. Temu muwaga popa polisi mujire temu mufulumia. Teri jizu aliramu. Nsige dewe midubai. Mbela kwa kwa rayu. Nobutu ntundu watu kasu kilayo. Mbela konga mbuziga aziga. Webale tuweleza. Yebale kwa waswa. Waswa bujango vizanya. Lelebio vikule mie. Abakazi obalabye abakazi baloga kisajja bachi unza uzadda ikisajja chebere munyo amaka tekigenda kufuna ze Christine no mali wasapambi webale nyo muli mugotokola na ye ebyo bigbiganye abakazi obalabye sibangu mkulu emo gambo utia olio taba nange mkulu emo mkulu kamsibye mkulu emo olio Hwe wale kufa kwa baba ni kama hivyo. Kali ya diwali wabakuweza. Sotine wale kufa supporti na mkwana. Hwe wale mtuma ugogo ina balinage. Wafunye pekusi ya. Wafunye pekusi ya mkama wani bambi. Ema vyo nabi okola wale. Vyo nabi okola wale. Wafunye obuwe nji. Wafunye bulichimu na ye. Topo wapanenge wale. Hwe wale mtuma ugo mkulu ema. Iya nkwa galizo mwako mpia ni Christmas enunja tege mazali wago kwa mpido gamba wana wako imbile mka happy birthday. Ne ema nkwa gala nyo bambi olomu timagumu olomu. Banange ema. Ngoze kinu sikira banga kukio mkialo oyo semanyi Rita ne mama we. Katonda wanga insenu banangeli na abantu. Wow. Bananga abantu tubakyasimba banabwe tubakya appreciating abanabwe bye babakolera oyo mkyali nsegenda kumutwala wa uyu alina olubuto ha akasajja ke kavu tukakola kalyawo ate wanage kyenda bye Uganda abantu besiganya obulogo kubanga olo mkyala Jackie ya mama Rita yogedde nti bamwetoloradda Neba musiru waza. Anange mkama atusasiri. Kwange kintu ungechu. Atefa abadu gavutu manyo kwe gana. Mam. Omuzungu omubuze mirundi ebiri ogwokusatu nga agamba nti nze na chikola kitufu. Na yonu mwanyi nazi. Atenga bali mubuliri. Atenga musajja. Na yenga yekaza yegada. Omwami oyo nga yalaba. That was the wrong number, wrong choice. Omwami yalaba kuchuzinga omukyalo oyo. Era kakatandika butandisi. Aba bantu bakyamu. Naye katumusabire nga Katonda bwali w'amaanyi. Amutemere kuba atali kubo. Naye abantu abo sibangu. Naye ate nabo bagenda. The end ya butegenda kuba nungi bagenda kubona abo na mama aseyo. Kale Emma, thank you very much for your show. We are so happy. Ate Katonda tukumye tukenda kumara omwaka. Merry Christmas and Happy New Year. Era tukenda kutukwagaliza a happy birthday on 25th. Mukama akukume. Mukama tuise mwaka gunu kubanga tukubadde mwangu. Nzendwano timu UK, Grace Basas as usual. Mukama akukume na abana abalabi bannaffe bonna abadde bakomentinga abakyala abadde boogera abantu bonna wonna webali mbaagalize Merry Christmas and Happy New Year. Era bonna mbaagalize emirembe emikisa obuwangaazi kuyita. Mulumbe runo olubye nnyo COVID-19 n'ebirala. Mukama atukuume fwenna. Cheers! Merry Christmas again. God bless you all. Edo Emma jevaleko.
Nze ndina obusungu bungi ku saidi yange wano. Oyo omusajja bambi mumuyambe, mufulumeze embwa mu nyumba. Egy'emizimu egyayingira mu nyumba ye negiwamba, mugifulumye mu nyumba wallayi. Imagine. Bambi Emma yambo oyo omusajja musirise naye muyambe gwe katayina omuyambe ez'embwa zimuviire mu nyumba ye. Ate yadde oyo omusajja aligamba mbuno baba bafulumye buli kye baagala bagende nakyo. Tebafuluma na kintu kyona kyona okujjako engoye zaabwe ze bajja nazo. Naye yambo omusajja ez'embwa zimuviire mu nyumba. It's too much. Bajoga. Bajoga nnyo. Emma webale program. Bannange ekisajja nga kirabye n'omukazi omusiru oyo naye Mukama amubonereze. Amubbe ekibonerezo ekimugwana omukazi oyo awamu ne nnyina. Naye ate ono simanyi muko. Nze ngamba okuteesa okwange gwe muba musookerako mumukwate. Mumuteke mukomera. Mumusibe. Oba kuwaayo kasente kubali kisoboka. Mumusibe. Teri nagenda mu kooti. Nga teri agenda mukizaddo okuyitawo. Baba ate nabo mubafulumye. Emma wafulumye osobola okufulumya oli nakapaacho yalagala okutta omwana. Oyo yanaakulema. Wuyo ebigambo bimubuze n'omubula ng'omusajja atuuse. Mumusibe, usako mkwate mvuka mumusibe. Abasigadde mujja basobola bafulumya. Oyo nazaala bwalemerako naye mbe mukomera. Mulabe. Wataka wata afulume wawo. Mumufulumye kisirani n'obusirani addata ku musajja n'agira atyo. Abaana bangi bali eri banoonya abasajja abaagala okufumbirwa. Abaagala okuwasa kuzaala. Nga yadda ku musajja ajolongo kutuuka ku ekyo. Neolabe nkwenge jale mirako yone na wewa kituru waba mwana dala uwe bagenda kuzala mwana atunurati yao. Katu mtole tole na azalo mtumbavu na tena ya galo mkuhomu wanga ambiva wakomba koko wama mbite na bichisi bitegira. Banangi, weba le program na ye, zenyi zenyo, abantu ngabo, abakazi ngabo. Bebono nila abakazi abalungi abali yeyo abanoonya abasajja abali serious. Bwalaba ekikwenge ng'ekyo alowooza bonna batyo. Abakazi tebamanyi kye baagala kumbe yasanga emu enkwenge. Ezo mbuzi. Sina mbuzi ndiga zino ez'okumuguwa. Anti embuzi y'okumuguwa amoya gaba geekutte. Kati zeezo. Emma nkulamusiza. Muli muteeyo. Nafe jwetuli, bala msiza mwena, meba hati mtebi, sali nasifu leo na yasu, hatule tende bupia wanangi, rita simanye ani, basaja bana, wana mulamba, na iba kazi tuwa guwa kwensoni wanangi. Ati oyo mama swade. Ngogwe toinawaka. Ati zempuri lansoni zindi buviva nange mama. Mama mukuru, mukazi mukuru. Ngogwe toinawaka, ono ya inewaka. To swala. Panangi. Kati ensira gawa. Babulo swade mama ko swade. Ezo zonan soni. Pogweto ino weka. Ate ino weka. Ono yane weka. Ate ino ya no jamo mkodo misati. Ate omuleke muko. Simanye njugere kimamo swade gwe. Uswade. To ine soni. Ati gwe mukazi mukuru ngone aine waka gwe to ine waka gwe mukazi mukuru oyogera nkebyo gwe nae waka bona bakodomibu to ine waka
ono ugweto inewaka ono inewaka banange kati turagawa ensezu da mahanu banange mawanomi manji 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 kusikun atio gwe mama mama gwa uswade ha bafurume bagende katonda na tusanywa banange tuagira bibi haya tuagira bibi atio asani na yemsaside mama no muwala bona bakambwa bayogera nyo ii wadaka son divaina bogera afurume mama afurume ma asani mama afurume bona bafurume ete muko muko abantu obunako bubakora bibi no ayo mukazi wo nti kogwegebero muko tie mwanjura muko banange simanye omusaija muno temuko muko nze ngamba bafurume katonda natusanywa tuagira bibi nyo wa katonda hehe kare nze moline eno California banange nze mpulira busungu kare ema nabala bibo nabona mbala msizi mweyanze ge katonda na akuecho singa kwaga nesalina safe ya salina safe lero no mukazi atuletede viwavu simanye basaja bana simanye batano ntikogwe oringo jenzagala lita simanye lita simanye ani nebedwe kare bayi baramusiza bona emamasize mutyamu esuuka obukyaire obulamu bukoba ki asuubire nti mwasuze bulungi embeera ekuba etya happy birthday to you tomorrow bona ba brother wange kamweneze happy birthday emma amaina gange baleta kawala Esther ema kolanga bwekisoboka otaasa omusaada oyo kuba wotamutaasa balijamu nage ebintu nenuba bamule bajemunage asani mutaase ema mutaase kuba omusaada wadde ali simpo aye bano ba abantu bakula batya bantu twena busaada bali simpo ngoli ngoyenda omusaada wo ng'ali simpo aye butingo oyo feine oli yamukobekeza bwe yamukobekeza omusaada ate nze wembanze nga wankobekeza omusaada wankobekeza omusaada namwagana nga ayina esente aye nga ibuza esente kuba ntu ena bbiiru nze nkwesa bana abantu basiru mu nsi muno aye nalingirira omukazi ne maama we nga mazima geene bazira mu makulu omukazi eyandibeera alamba mugala we bali bulungi kati oli bwe bali kwenda otandikira we obutandikire mazima geene bajja mutandikira ki ekiri gy'omugaigawaza Leonard kiki kye bali gy'omutandikira kimugaigaza kimutuuse ku Hassan sente gaalina titi oba abakazi tuzira bwa bwongo
tidirwachi obwoba bwamuloge buloge kuba tiginze wenenda naba nimsada ange ngaine sente fine wairo ne yemukobekeza wairiya yena tusande dira nze natuka awali omusada ine sente oyo mazima gene mwega nakwega ine ira ayo babandi babalame oba abandi baba abaki nze tebategeera nalingirira omukazi nakuba ati mukwirima wange liita yatulugunya omusaada nga atulugunyaki atali mwene unafuse mwene maka mbe ema taasa hasani ebintu bitajira obambi sate tukiwolu o baba ayinga mutase ayinga tweyanziza mwebale tuweereza kambeze Christmas enungi kanamuse ku mikwano gyange jona jona ejiwulirisa Byansi mukama abampera omukisa abo ekimusinga okwetaga mulamu gwanyuma kambeze ne Christmas enungi abali mu biyumba alitolya kubwe sinaki na nkoko mubere bulungi bambi katonda gye baleko mukulu Emma webale kutuweereza tusiima empeereza y'omukwano naye bannange ama atusaasire ate asaasire abaddu be mu nsi abaddu b'ensi ye yarabbi bannange abo bamaama ki bamaama ki abo bannange bwe tubeera mu nsi ne bamaama 50 nga bafaanana ng'oyo maama wa Rita bannange ensi eba egenze kuggwaawo amawano obusobe allahu akibar bane allah atusaasire atusaasire mukulu Emma nze kyenyinza okukusaba oba kyembadde nkusaba bambi mukulu Hasani oyo waba takiina mbuzibu ng'akyanoonya nzowendi bannaye Mr. Emma gyegaleko munnange Byansi mulabye buyise naye abantu abamu si bangu mu nsi muno abantu si bangu oyingirira famire naye n'okakana nga famire ekufuukidde famire naye abo abantu mulina obbasiga okulula mu nnyumba omwo tebalina kukaddalira mu nnyumba ya musajja bannange n'omusajja naye yasukka okuba sekibudde musajja teyeeyamba omusajja asirika nnyo muli kimu n'atunula butunuzi kaakati awo kiki ekibadde kibalesa mu nnyumba mbu abalekemu bazaale ng'oludda amaze okitegeera nti omwana si waabwe manya omwana si wuwe akitegedde nti omwana si wuwe olubuto si lulwe abantu baalabirira abakajjalidde mu nnyumba ye ani gw'ayinako abantu bave mu nnyumba y'omusajja bannange omusajja akale aleete poliisi abantu abajjemu si bintu byakuddaawo kuzanyira buzanyizi kati amaka agalese ebintu bye byonna birese bane waliwo embeera gy'olaba ng'ekusoseeko naye abo abantu si bangu bannange tuyingirira famire naye bannange abo abantu si bangu naye omusajja akale ayiga okwefaako banaye omusajja abenga omusajja ayimirire ku magulu g'abiri omusajja ali kumanyirwa bumanyirwa bannange Emma webale tuweereza mukwano naye mulabye buyise obudde obwedda bwambuze webale tuweereza naye abasajja omusajja tolusaana oyimirire ng'omusajja oleme kujogebwa kisukkiridde naye bannange Emma webale tuweereza tukusiima nnyo empeereza yo ne bane Hasani yeebeereremu naye abeere ng'omusajja aja tasobola kusalawo nga ye nayimirira ku magulu ge bannange bajja muzanyirako nnyaabo naye n'omukazi naye maama n'omuwala bonna obwongo bwenkanankana bannange bonna bafu bazibu naye mubafulumye mubafulumye Waswa oli otya mukwano ansuubire nti oli bulungi tomorrow happy birthday
Naye tomorrow tukwagaliza Christmas ennungi. Ogiyitemu bulungi ne birthday ogiyitemu bulungi. Ndabye keeki yaffe gituweereza ne Saudi. Tuwe keeki yaffe tosuliyako keeki gituweereze. Naye nga mukwano tukwagaliza Christmas ennungi. N'amazaalibwa ga amalungi. Ogayitemu bulungi. Ng'oli mulamu mu linnya erya Yesu.